nga kumpi buli mwaka ebizimbe bisoba mu bisatu bigwa ne bitirimbula abantu ng'oluusi kino kiva ku bizimbisibwa ebikozesebwa nga tebiri ku mutindo kati mu kaweefe w'okusalira ekizibu kino amagezi gavumenti etandise kaweefe w'okwekenneenya omutindo gw'ebizimbisibwa ng'esoose na kutongoza ekifo awagenda okukolebwa omulimu guno Jeno Katumba Wamala nga ye minisita w'ebyentambula n'enguudo era nga yakulembeddemu enteekateeka eno asoose na kulambula kifo awagenda okuzimbibwa ekifo kino e Rubowa n'ategeeza nti eggwanga libadde n'obuzibu bw'ebizimbisibwa ebitali ku mutindo ebiri ku katale kyokka ng'abaguzi tebatwala budde kwetegereza ekiwadde omukisa bagezigezi okubicupula. Naye bameka baali bafuddeyo okutunula ku mutayimbwa ogwo okumanya ani yagukola. Waliwo kigendedde? Nekati wano, tujja kuba nga tugenda mukata. Bwe tusanga ebintu ebyo ebikozesebwa mu kuzimba, nga tebituuka na mulembe, tubiggyayo mu katale. Kakati nze nvunaanyizibwa okulaba nti buli ebikozesebwa mu kuzimba bituukira ku mutindo. Ono asaba ebitongole bya gavumenti ne minisitule ez'enjawulo okukwatagana mu mirimu okusobola okukendeeza ku nsimbi y'omuwi w'omusolo esaasaanyizibwa awateetaagisa era n'asaba akakiiko k'ebyokulonda okwebuuza ku National Housing nga tebannaba kugula ttaka ekiyinza okubeera eky'obuwanana. Akati mufe ky'ogenda National Building Review egenda onoonye gyegula ettaka ery'ebbeeyi National Housing egenda mujje wano ffe tulina ettaka tukwatagane tuteekewo ekizimbe ffenna tukolagane. Olwekyo ebitongole bya senga tunaafuna omutima ogwo ogw'okukolera awamu ogw'okugatta enkola yaffe tujja kuyamba ne gavumenti okukendeeza ku ssente z'eyonoona. Okusinziira ku Jeno Katumba Wamala, ekifo ekitongozeddwa kya kunoonyereza n'okusomesa abayizi abali ku matendekero aga waggulu ku bulabe obuli mu kukozesa ebizimbisibwa ebimu. Wajja kubeerawo research center nga ssente eno egenda kuba ng'ekola research ku bintu byonna ebikozesebwa mu kuzimba n'okuyigiriza abantu baffe naddala abaana ng'abali mu university abasoma nga bajja nabo ne bakola research. Akulira National Housing, Engineer Kenneth Kaijuka, agamba nti gavumenti okugaba emirimu gyayo eri ebitongole ebizimba ebyobwannannyini mu kuzimba amalwaliro, amasomero n'ebirala kye kyali kyabazze emabega olw'obutaba na mirimu. Kaijuka agamba nti balina ettaka eriweza yiika 8 e Rubowa ne mu bitundu by'eggwanga ebirala era ayaniriza ebitongole bya gavumenti okukola nabo okulaba nga bakendeeza ku nsimbi ezisaasaanyizibwa mu kugula ettaka lya gavumenti. National Housing kuba nti gavumenti yali ejiresente egende competing ne ba businessmen mu katale naye ekyo kirabika nti tekikoze bulungi. So gavumenti ezeemu naye erowoozaamu kati negamba nedda tuleme okutunulira ku balinga abatuyamba gavumenti nga tukozesa ekitongole kyaffe kya National Housing. Okusinziira ku Flavia Bwire, ssaabawandiisi w'ekibiina ekivunaanyizibwa ku mutindo gw'ebizimbe ekya National Building Review Board, agamba nti bakola yaffesi awagenda okubeera ekkadiizo ly'ebizimbisibwa ebitakyakozesebwa kisobozesa abantu okubimanya. Center is going to help us to continuously do research and improve our processes. Farida Nakaiza ne Richard Mwanje, BBS Fina, Gambuuze. Kakati gavumenti ekakasizza nga bwege.